kya byabufuzi ekirina okutambuza ebyobufuzi mu mbeera zonna naddala okusinziira mu mateeka gaffe ag'eggwanga Uganda ate n'akaseera ketulimu akaseera ketulimu ka campaign ate nga tulina ba candidate okuviira ddala ku pulezidenti w'eggwanga twagala nga NUP kutwala buyinza manifesto etambulirwako ngazi so NUP olwaleero message yayo ebadde ya kujukiza bannayuganda okusaasira bannayuganda n'okuvumirira ebikolwa byonna ebikolebwa abali mu buyinza ne bakwata mundu nga bakozesa ebiragiro ebibaweebwa abali mu buyinza nti obuyinza bulina kuba bwa bannansi n'ebitongole ebyo birina kuba bya bannayuganda era n'obukuumi obulina okuweebwa bulina kuweebwa bannayuganda bonna si be mulowooza nti be mukolera so okusoomoozebwa kwonna kwe muyisaamu bannayuganda naddala nga tekuli mateeka teri musango omuntu gwazza okukwata ekipande nga kiriko kyagulanyi okwambala engoye eza redi oba okuwagira ekibiina kye NUP oba ekisinde kya People Power era teriyo kibonerezo mu mateeka gaffe kyoyinza kukwatira mundu n'okuba omuntu n'emisango abantu nga gibasinze teriyo kibonerezo nga kyakukuba mundu bwetuba tutunulidde enfuga ey'amateeka oba rule of law kakati NUP teyagala kutwala buyinza miraculously oba mu ngeri ya kyewuunyo wabula eyagala okukozesa enkola ssemateeka ze yateekawo giyite enkola ey'akalulu eyeddiza obuyinza n'ebitongole bya gavumenti biddizibwe obuyinza bwabyo bimanye nti birina kuweereza kulwa bannayuganda era omukulembeze amanye nti muweereza eri abantu era n'abantu bamanye nti bwe baba bagenze okulonda akalulu ke mugenda okulonda kammwe era mmwe mukalonda n'emigaso egiva mu kalulu gyammwe kampeyini ya president mwami Kyagulanyi Ssentamu Robert aflaga bbeyala wa National Unity Platform egenda kuddamu olunaku olwa mande agenda kubanga akola kampeyini era kampeyini eyo agenda kutandikira mu districts zalina okubeeramu ku lunaku olwa mande mu bumpimpi ezisinga ezo districts ziri mu Western Uganda paka eri eva Museveni yennyini president waffe agenda kukolayo campaign mwami Kyagulanyi Ssentamu Robert okuva ku lunaku olw'emmande ate districts ziyamisinga okubeeramu districts ziyamisinga okubeeramu ate ezo bagenda kukola program ezituukamu districts zebamisinga okubeeramu so gwe munansi ali eyo n'abali bitundu bya districts president Kyagulanyi zalina okubeeramu ajja kuba ngazituukamu essaawa yonna okuba nti atuukayo era mwetegeke okuba nga mumu receivinga endala message edidiri esembayo njagala okubawa nti mwami Kyagulanyi n'ekibiina ekya NUP kitaddewo emmeeza ey'eddembe obuntu okunoonyereza ku byonna ebikolwa ebyakolebwa ku bannayuganda ebikolwa byonna ebityobola eddembe ly'obuntu bwe bakubidde abantu baabwe bwe basibye mukimanyi nti abantu abasinga abasibiddwa tetumanyi gye babasibidde abatini be tutegeddeko NUP ataddewo ttiimu y'abalooya okutalaga eggwanga lyonna naye twataddewo n'emmeeza y'eddembe ly'obuntu okuba nti abantu mulutwetera ku bujulizi awali kitebe kikulu ekya NUP tutandike okukola okunoonyereza baffe twagala buli muntu akoze ekikolobero akisasulire kubanga n'eddembe ly'obuntu tubenga tulirwanyira ng'ekibiina kya NUP era nga bannayuganda
So NUP etaddewo emeza y'eddembe ly'obuntu ku kitebe e Kamwokya gye bagenda olisivingira kompanyi zammwe zonna. Oyo atasobodde ng'oli wala nnyo osobola okukozesa ofiisi za NUP eziri eyo mu kitundu kyo ne badelivalinga ensongayo ku kitebe e Kampala. So ba coordinators aba NUP bitundu eby'enjawulo according ne muba notified olwo nti bweba kompanyi etuukiddeyo mugiweereze ku head office ya National Unity Platform. Ekyo nno ne bannaffe abasinga abali mu makomera abatannaba kuvaayo tugenda kukola enteekateeka ebanoonyaayo kubanga abasinga wabaddewo ebiragiro nga ku poliisi oba kutwalayo tebakkiriza muntu akulambula wadde okulaba. So mutuyabo tu amawulire ago naye betwategeddeko tujja kusobola okugendayo okubalwanirira okulaba nga tubalwanirira ttiimu z'abalooya aba NUP bangi batalaga ebitundu eby'enjawulo eby'eggwanga wakati mu kusoomoozebwa naye tujagezaako kyonna ekisoboka okulaba nga tulwanirira bannankyukakyuka newankubadde nga twongera ffenna okuvumirira ebikolwa byonna ebitutyoboola eddembe ly'obuntu. Ate nsaasira emikwano gyange ab'ekyaddondo Kyaddondo East mu Kasanga Town Council constituency yaffe ekikirwa omubaka Kyagulanyi Ssentamu Robert gyengenda okudamu ng'omubaka wa Paalamenti owa Kyaddondo East. Manyi nti nawe mwayise mu kusoomoozebwa kungi naye tuli wamu byonna era tugeza kufuna ekisoboka okutaasa abo abafunye okusoomoozebwa kubanga embeera tugiruddemu bwetyo ey'akanyigo naye tulowooza nti eddembe lyaffe n'okwagala okwetanira mu kalulu si musango era tulina tujja kyogerako era tujja kirwanirira okulaba nga bannansi bwe baba basazeewo okukozesa akalulu y'enkola yonna y'enkola yokka ey'emirembe bwe basobola okuyitira okuba nti bakyusa obukulembeze n'okulonda abakulembeze be baagala. Akasembayo kwe kubira ebitongole by'okwerinda omulanga mu abasirikale bapoliisi ab'LDU kwe muli mulaba kubanga mulina okumunoonyereza nnyo kati tugamba ki naye kye tugamba kimu nti mumanye nti muli basirikale n'ebitongole byekoleramu bya ggwanga era mulina okukuuma bannayuganda n'ebintu byabwe ate nga balamu mugezeeko okwewala ebikolwa byonna ebityoboola eddembe ly'obuntu n'ebityoboola ekitiibwa ky'obuntu tekwata muntu bwe baba bakuwadde ebiragiro nga bagambye kuba naawe lowoozaamu abantu b'okuba b'owasaamu b'owangaaliramu b'obeeramu kubanga bw'obeera ku poliisi poliisi si bwe bakolera sukaali si bwe batunda omunnyo si bwe bakola ki si bwe amazzi gye gava walala kwamba buli kantu konna mubisanga walala olina kuba part of society bigger society. So mweddeko ate neteeka lye babayisaako nti bwemuba mukoze ebikolobero ebityoboola eddembe ly'obuntu tuvunaana mwenga abantu kati mwewale okuba nti mukozesebwa ate nga mumuvunaanyizibwa. Kikulu nnyo okumanya ebiragiro n'okugoberera ebiragiro naye gobereranga ebiragiro ebituufu. Oli bwagamba nti genda otta abantu ekyo sirowooza a professional police officer oba a professional military officer asobola okugamba nti kagoberera ekiragiro bwekyo nga automatikaly kimenya amateeka. So mugoberere ebiragiro ebitamenya amateeka musobole okukuuma bannayuganda n'ebintu byabwe aye twagala n'okunoonyereza abo abakwata emmundu nga tebali mu uniform zimanyikiddwa babulabe nnyo. Oyinza okulaba nga abo obulabe eri ffe abali mu byobufuzi naye lwe banaakuba abasasi nga bagakuba ku poliisi abo bennyini abatambadde uniform ati olimanya nti mwali mulina okukwata buli muntu ali muleeya lwa nsonga abatamanyiddwa gy'ava ne gy'alaga. Muleke ogaalira be mulaba nga bakalakala n'emmundu nga bali muleeya nga tebamanyiddwa kitongole gye bava kubanga basobola okufuuka abo obulabe mu future ekiteekesaawo ebitongole ebikwata mundu okuba ne uniform omanye nti obuli agikutte alina obutendeke n'okumanya nti talina gitunuza mbantu talina gitunuza mu bantu ba bulijjo era nga talina kukuba muntu kubanga omuntu omukuba afa ate ng'ekibonzo ky'okufa kimukusemberayo ddala mu mateeka gaffe is a capital offense a capital penalty. Kakati kibonyezo kya ku ntikko kirwawo n'okugabibwa naye gwe okwatemu n'okitunuza mulamu bwa munno abantu be bakubye bonna abasinga tebabibaddeko abalala babadde mbutale abalala baddewa olaba n'okukuba ttiyagaasi abasirikale temunnamanyanga egye bamukubamu akakebe bakakuba bbali ne kasumuluka ne kafumuuka naye mwate mukakuba ku nnyama kati ttiyagaasi mukakebe
akwakuba muntu kati mulese abantu mutadde ku bantu ebiwundu abatalina musango abadde mwagala oba oluusi bagombulula oluusi mukuba n'okuba ne kagenda mu dduuka lya muno ne kamukuba ate kati ekinakyo kyekyamu tiyagasi baamukola gombulula bantu omukuba wa bbali ne yeesaanukula alina tambulira mu mpewo ne mumwagala kuba bukebe nga galinga amasasi einakyo einayo problemu oboolyawo abantu bano abalina emmundu si basirikale batendeke bwe babanga basirikale nenga chances okubanga sina abasirikale wabula militi ya groups bwezityo nga zezigenda maaso okola emirimu gino mumanye nti si bannayuganda bokka be batali safe nammwe abasirikale muba temuli safe tuba ne militi ya group wezity ezikwata emmundu nezikuba abantu nga tewalina anaafaayo kati n'otugamba otya togera kunoonyereza ku bumenyi bw'amateeka nga babakuya abantu amasasi tobanoonyerezaako so kyonna kyekiri wadde oba oyagadde gumbulula bujagalalo nefuba okulaba nga era osigala otaasa abantu n'ebyobugagga byabwe kubanga buli omukola bwe mutyo nakyemba saalumanya ne naalumanya twesanze bangi bagenze naye ate n'akaseera ke tulimu ka byabufuzi tosobola kugamba nti buli wosanga abantu ababiri basatu naddala nga bakutte ebipande bya red nti ababa beekalakaasa tuli mu time ya campaign tuli mu time ya kunoonya kalulu bannabyabufuzi balina okutalaaga ate ebibiina byaffe nga NUP bikozesa kala ya red kati buli wosa ate bwe baba bakampeyininga ku bifo ebya wansi oluusi balina okukampeyininga n'okwogera ku pulezidenti waabwe ya mwami Kyagulanyi Ssentamu Robert so tosobola kifuula musango oba totunulidde electro exercise ne electro pio gye tulimu ate ng'ekifaananyi tekizza musango naye nga bannayuganda okutwalira wamu mubeere musigale n'essuubi nti obuyinza tujja bweddiza nga tukozesa akalulu obugafe bwakulemerako nti kano kaseera ka kalulu batukkirize tubeere mu kalulu tusobole okutukuyege bannayuganda okugenda okulonda balonde kubanga kyekyo ekifaananyi ekitunuulirwa mu mateeka gaffe bannansi okumanya nti eddembe lyabwe teri muntu alibawa kujjawo Katonda era balina oddikozesa mu bujjuvu bannakyaddondo mbatumidde nnyo akabonero kaffe manvuuli bw'ova ku mmeezi esooka ku nnaku z'omwezi 14 omwezi ogwa Januari omwaka 2021 ogendagenda osange Kyagulanyi Ssentamu Robert kuba pulezidenti asangewo akabonero akamanvuuli otiikinge ogende ku mmeezi eddako osangewo amannya Nkunyingi Muwada ekifaananyi nga bwe nfaanana akabonero era kamanvuuli mwabe ekyaddondoolo otiikinge bw'oba otiikinga ng'olonda pulezidenti omubakawo fuba okulaba nga bokisi by'otiikingamu tiiki tefuluma bweru ebeera munda wakati onekiba kyenkomu okiteeke munda wakati akabonero ka people power ke kabonero ka NUP kabonero ka manvuuli oba ambuleera amwebereremu tulwane nnyo okulaba nga tukola byonna bye tusobola mu busobozi bwaffe kunga bannayuganda ku campaign message oba obubaka oli mu campaign egy'okudiza bannayuganda bwabwe ebyobugagga by'eggwanga okubanga bigasa ffenna bannansi ebyenjigiriza bulimu okubanga asokusoma ebyalwaliro obanga buli artist buli muluka guliko referral hospital ebyo byokwerinda okubanga nabo bafiirwako ng'asemba wansi afuna kadde kamu ate ndoza abasemba wansi beero diyo so kakati ate beero diyo kati okulaba nga weero feya mbeera zammwe abasirikale nezo zivaayo mulemesula mu yunipooti bwokka ate nga tebufiiriddwako okulaba nga ekonome y'eggwanga ebalansingibwa ngaomuntu ali e Moroto ali e Fort Port ali e Gulu ali Arua sente ya Uganda siringi 10 zenkanankana kyezigula eyo newanu kyezigula nga ffenna tugajulwa n'ebyobugagga by'eggwanga ng'amafuta minerals oba ebyobugagga by'eggwanga ebyensibo ebyenjawulo bibe nga ffenna bikola ki bitugasa Uganda nga buli muntu yenna yenyumiriza okuba nti munnayuganda era ng'ezezaawo n'enkolagana yayo n'amawanga amalala oba international relations so ye Uganda nga n'abakulembeze badumirwa Uganda eyaleero ne Uganda eyenkya mwami Kyagulanyi yali alonchinga manifesto yagamba nti tekimala okukola manifesto ennungi n'okwogera ebigambo ebirungi kubanga n'abakulembera baabyogera naye obweteefuteefu bw'aba byogero bikola n'okwekkiririzaamu nti bagenda bikola n'obumalirivu bikola kyekimu ekyenkizo NUP kyeyina ne mwami Kyagulanyi Ssentamu Robert kyayina bana Uganda kyoboka kubanga musatwebereremu 2021 tubuzaayo nnaku bunaku okutuuka ku nnaku olw'okulonda kati essaawa eno ya kalulu okusomoozebwa kwe tuyitamu kwongere bwongezi tunweza naye tusigale nga tukyalwanirira enfuga ey'amateeka naddala mu bikolwa ng'ogamba nti tukunge bannaffe twetabe mu kalulu kano tutambuze obubaka obugamba bannansi twagala okukyusa obukulembeze na kalulu
batukira era teri ayina kwekikamu kkubo lya bannayuganda kwetaba mu kalulu n'okwennyonnyola obubaka obw'enjawulo mu kalulu kubanga akalulu akayitibwa free and fair election ke kakalulu akaba nti bonna abazannyi benkanankana mu kisaawe tokwatako omu n'otabala nga bataayaaya wabula abazannyi baleke benkanankane mu kisaawe buli omu agezeeko kyaso anyonnyole meseji y'obubaka bwe so ffe nga NUP tulina meseji ey'okunyonnyola eggwanga abatalina meseji basobola osigala naye abalina meseji nga NUP ne pulezidenti waffe Kyagulanyi balina otalaaga eggwanga okunyonnyola meseji eyenkyuka meseji eri mu manifesto ate nga ne manifesto mpandiike so n'ebyabagenda okwogera mu bimanyi bibaayo nga biwandiike dani okozesa embeera n'okuvunaana n'emisango emijweteke ogezaako okunyigiriza n'okutulugunya ate abantu abavudde okutaba mu kalulu akaategekebwa mu mateeka akakiiko k'ebyokulonda ne kabawandiisa ne kaba nominatinga ne pulogulaamu ne zibeera harmonized tukivumirira ekikolwa ekyo twabanga ekigezaako just okulwisa n'okulemesa pulezidenti waffe otuukaa bitundu ebimu naye kyonna kyekiri agenda kukola pulogulaamu e covering up kuba yalina kubeera mu disitulikiti ssatu buli lunaku kati yakafiirwa ennaku kati yakafiirwa disitulikiti nga 12 oba 15 zatanaba kutuukamu ate mu nnaku eziyise atukakasizza n'ekibiina ky'NUP bagenda kukola enteekateeka yonna okuba nti batuukayo yonna gye bataatuuka ababadde eka mukyambakulisaayo mwebale nnyo okujja n'omutima ogw'eddiini musabidde abagenzi musabidde abakosebbwa namwenna bannayuganda tubasaasira betubasaasira ate ne tubasabira nimusigale nga mukyakkiriza nti kisoboka okweddiza obuyinza bwaffe kano kaseera ka kalulu kabeerawo myaka etaano omulundi gumu gwe guno omulundi gwe tuyina twetabemu atukabeeremu tubulemu ajjukize awulidde ategeeze atawulidde kisoboka kubanga uganda yeyaffe uganda kwe tulina okubeera ate uganda gye tulina okulwana okulaba ng'edda ku musingi ogwa demokrasiya omusingi ogw'amateeka okumanya okutupulaningire gye tulaga oba oli awo we tuli tumanyiibwo naye gye tulaga naye wankizo mbaagaliza akawungeezi akalungi mukama katonda abankuumire lazima olutalo nga luwedde tujja kwambala engule ab'ekyaddondo east mwebereremu nkunyigi muwada ngombaka addako gye ndinnyo nga komando mpya w'ekyaddondo kusomoozebwa kwonna tujja kuyitamu kubanga ffe bannansi ffe bannayuganda ffe bannakyaddondo ffe ba people power ffe ba NUP akabonero manvuuli tulondanga ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwa Januari omwaka 2021 tumuzaayo ennaku nga 5 tuzaenda ku gataano tugende tuke kuna kulwa okulonda Kyagulanyi sentamu Robert nga president wa Uganda addako akabonero manvuuli ekibiina NUP tulowooza nti mwenna buli omu nga akunze munne ffenna eggwanga ne twekunga tugenda kuba Museveni knockout tumwangula omulundi gumu era aweye tumugyeko entebe mirembe nga tukozesa akalulu so tujja kwongera mu maaso n'emmeseji ezigatta bannayuganda n'emmeseji ezikoola bannayuganda okubeera ab'emirembe n'emmeseji ezigamba bannayuganda okubeera abantu abakkiriza mu nfuga ey'amateeka paka mukama katonda banatusobozesa lazima tujja kwambala engule nga tewaliiwo kuyiwa musaayi kwonna bano abagezaako kutaataganya enkola ya demokrasiya enkola ey'akalulu tujja kivumirira naye ate tumanye nti miliyoni za uganda namu ettaano nyingi nnyo era nga twegasse nga tutambulidde wamu tujja sobola obbalaga nti mukuume bulamu temusaanyawo obulamu kubanga awali obulamu ye demokrasi ayogerwako eddembe ly'obuntu eryogerwako ate bannansi baddembe nnyo nga naawe abakwasa amateeka ogoberedde amateeka nga bwe galambikibbwa uganda kati message etuwa namu abakwatamu ntubagambiramu ne bannayuganda tuwanyisiganya wamu buli omu alina ebirowoozo ebizimba mwebale n'obubaka bwemuwanyisiganya mwenna nga bannayuganda tusigalewo omwami Kyagulanyi yatugamba nti campaign tugikole ffenna buli omu w'oli weefuule mobilize okole campaign gye tutegeeza kwe kukwata manifesto ya NUP n'ogivunywa mu lulimi lw'otegeera n'oginyonnyola abantu oba oli Musoga aginyonnyole mu Lusoga oba oli mu Lugwere ginyonnyole mu Lugwere oba oli Mugisu giteeke mu Lugisu oba oli mu Luganda giteeke mu Luganda oba Oluzungu asobola Oluzungu so ennimi zonna tugivunule tugitegeesa abantu nabagamba tulina wadde 55 ensonga ettaano ezimu ez'enkizo leero sizikoonyeeko mu bujjuvu naye ate manifesto yo ngazi ya NUP tubule omu agisaasaanye n'okujjukiza bannayuganda olunaku lwe tulonda engeri gye tulondamu ezimu ku meseji enkulu n'okumanya nti akabonero kaffe ka manvuuli mwebale bannansi mwebale bannayuganda people power our power.